for real, girl. Yeah. I love you, my baby. I love you, my darling. Don't you ever give up on me. Boy, no, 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 no. Baby, do you believe when I tell you that I love you? You're my everything, oh, baby. Oh, please believe when I tell you that I love you. You're my everything, girl. My everything, girl. Oh, la, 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 la. Yo, Addy, we tell the girl them for split, we tell the girl them for catch, we tell the girl them for tick, we tell the girl them for tap, we tell the girl down in a throat and bend on no back, but this time me not tell you no that. You know why? What about the girls them we work hard, we take care of the woman we birth hard, now give away them body pon the first part, and them girl we love, yeah, hair and nails and clothes and shoes, but with the loving alright, yeah. Girl, and not just your bedroom skills are the things them where money can't buy. Big up every girl that work hard, every girl way ambitious, every girl that intelligent, full of pride and dignity. Every set, make me see you represent. Yeah, independence that is so attractive. Knowing your self-worth, respecting your elders. Yeah, your body look good, but the fact is, not like said girl can't share my shelter. Couldn't this no woman, everybody and them preference, but some of them a girl a pretty looks it and the best of them. Beggy something that you need this is a better trainer. Everywhere you are, you not be sell yourself to get ahead. A man suppose they can go home and relax. Find your girlfriend a cook steam a go up from the pot. Well a little reasoning with joke and with chat, cause you have it can stimulate more than my cock. Hair and nails and clothes and shoes, but with the loving alright, yeah. Girl, and not just your bedroom skills are the things them where money can't buy. Big up every girl that work hard, every girl way ambitious, every girl that intelligent, full of pride and dignity. Every set, make me see you represent. Alright then, I see you baby every day you go to work. Tired of the public transportation, it up on your nerves. Still you have to do your thing because the cheddar have to earn, and you're not gonna beg nobody cause I never that you learn. Integrity, you get it from your parents. Now take the money and go dance and no parent. Understanding good morals and patience. Good girls of the world, yeah, me hail them. A man suppose they can go home and relax. Find him girlfriend a cook steam a go up from the pot. Well a little reasoning with joke and with chat, cause you have it can stimulate more than my cock. Hair and nails and clothes and shoes, but with the loving alright, yeah. Girl, and not just your bedroom skills. So just, I forgive you the notice. Time for me to speak. Time to talk to the youths them. It's time for me to preach. So them a pre-we anywhere we go. Hey, nobody here. So anybody that you think the signal, tell me your signal right. Hey, nobody here. Hey, nobody here. Anybody out there get the boss or uli and go gamba peng the boss or uli gamba ya. See.
Bobaga network akiria ne dobozo lifuna gamba Dalton Jesus straight from SA. Promoter DJ. My brother for a long time. Veteran dirt. Baneza bagamba poor network amwanta ma. Mutavaibuza from na commenting kuti poor network. Kamwana network kati zidangi sidi na mulongoti gwa debe bitu bye bimala mama na commenting ambu poor network. Kati poor network anze ndikolere chinangi. Nangi lusibi nsoba ku. Kulaba byola bye bidaba to bidaba bajja kubajja bira babuli puli. Titandika tempio kwa poor network. Network clear. Sound clear. Ataina bobo manyi network kwenye funa bulungi badde kusaba ojja kugira ojja kula bali plan babu sala sala babuteka ku YouTube gira bide. Sin tudde tusigeza mtono genda mu kalulu. Anybody out there nga network ojja funa bulungi ne sound gamba. Wangamba clear. Signal right and sound clear. Anyway, no milo swan say big up anybody anyway you there. Abachala gamba mobe singo kwa kala banakaza debe gwanga. The BABs straight out. Zempeleza nyaba chalo kusene bisiya kwa no mutebi waba weleza nyaba kazi. Abana nkuwadde take bobega kutunda chintu ku internet oba wantu wonna mu buntu wansi ku ground oli mutembe oba business yona look pandi girls them and the kids them beba singo okuwagira bachala n'abaana sosoka kuwagira kutumira bachala n'abaana manyi waliwo abaana abebirira nga bazadde babe bageze yakwata akasimu kanyi n'agamba let me watch omusajja oli tata kwala baba mama kwala so namwe abaana ababirira internet y'abanyamule mulaba kabaka penge mbagala nnyo CMS straight ali ku mulimu sawa zino nkwagala nnyo zero siko the reason being omugongo gunnuma nnyo bimuluka mwana binnumya ekifuba nejembera mbikolereyo mansura mwana ebifuba binnumya so sawa nnyo kubira ko nefuna mu time okubira nga meditatinga oba kubira nga mpeza kugwanga mire ebidagalagala okubira nga nsobola okubanga nezo obwejja sagala kudda Uganda nga ninga omusowole ebye because kubanga fuge gwangere no kubira mu sense ubizenga ndi mulamu health should be paramount me I tell you no see Cowboy sagala munyigenda mwemba tumidde nnyo cowboy nango oli eyo ngo wagira struggle obanga kwa Uganda enejjanga mpya tinawe nkwagala nnyo webale kubeera nga weberera mu kino kibeera mu ffenna nga bana Uganda tutambula okaba nga tugguse eggwanga ku luno ngenda kubanga siiba lwise eyo yogayo ganga bulijjo penge ntuukira ku nsonga meno neta fali goli no kulibanga olimpa information yangu kutukwanja kala ndi mukambwe nnyo kala information ene tuuke mu bantu abasinga okuba abamanyi babikikwatako tuhumiti meikonsa ojongera nnyo kakati ntandise bwenti baganda banga bana Uganda this is a warning ngenda kuwoninga abantu kyagula ibereta mu pateye gwaoza wanza mu inbox yaba nzesogerera NUP sikolera kyagula nyine kozesanga nze penge njogere ekintu ng'omuntu enna wandicho wayandichogedde kuyandigambye mbatebeerako ko abantu bogaba ngambe baani nze njogera n'embuusa abantu abo baziwulidde video babazirabye ne bakube bakola that me tell everybody so gerera NUP tebansasula siri mu kibiina kya NUP nti no bandonda committee ndi muwagizi wa kyagulanya wenna sigala era isonga kinsi byamagamba sebu yali mu NUP mbuchali wango banti mwagala no big up Wise Alex big up Selected David big up Eddie Mutwe Nobi and Wona Links baganda bange bonna bali amu NUP basha samimu malende mbagala nnyo si bonna Saida Madada nkwagala nnyo ne si bonna baliyo waliwo abantu besimenda banga bani bali tebali mu group yafe kakati waliwo ebigenda maaso mu ggwanga era mwena mbimanyi nagambe nja kubyogerako obandike na Kenzo obandike na nyumba ya Mickey Wine obandike na bino ebintu bya group naye engeri ekiri nti nalitandise ne kye bayita NUP kantandike ne Mickey Wine Guna koza vile nte mwaji tegede china badegeza ko bagamba. Abantu abamu aba NU abanya aba movement abasinga temuina magezi. Mutandise okukwata video, mutandise okukwata ebifaananyi bya Bobi Wine mu bigase senti family eri bulungi njote na kyetu wagaza. Nebifaananyi byenzizenda ba embizi zikute ebifaananyi ne bigatte ekifaananyi kya Mickey Wine enyumba ye ya Bobi Wine ya Eddie yawe mbakati gweseba wagira bano gwoina kaki. Muna sotamuza propaganda yo. Nabagambye gulo muka video kange nga nkola kabadde akali precise. Nenkubuuza Bobi Wine nyumba gizimbe mu struggle. Beach agiguze mu struggle. Wataka kulia beach ya busabalanga Bobi Wine alidanga muyimbi oba MP.
Ebyobugaga Bobi Wine mbaga agikubye mu struggle. Bwiche tuzaka akikoze mu struggle. Ansi badde nedda. Katutandise. Nze muntu akimanye. Era nziramu. Era nga sikimenya wabayimbi mujja kunyiiga. Mwenna mujja kunyiiga mukyawe Penge nti Penge oyogera nnyo oleeta obukyayi mu music industry. Yes. Tewali muyimbi kyo nja kikola paka obugonde kunaku. Mu lubereberye tewaliyo muyimbi yali agala Bobi Wine kubeera MP awo kakwera eddala teyaliwo. Nziramu ate nga baaliyo ba Judith babiri mu bayimbi bonna abasajja abasinga mwafuna akasajja era batono abakikiriza nti omusajja yasobola okufuuka MP nga mumwe kwe mwe n'abasinga okuba nga mwafuna obusajja yemmwe abakubi baalaga tambuza video sikina kuva so yagala batwala speed abakubi baalaga mwabeefula abasiba amaviri abalasita mwatandika naye music mwe mwasinga okufuna akasajja. Sisinyumira kukola video zange zironga mpe ekyo kulabira ke kya Bebe Cool. Waliwo ekyaliwo kyemutategeera nti omuyimbi Bebe Cool ne Bobi Wine bali bayimbi nga twabamanyirwa mu beef we bagitandikira. Era twali tubatandikiraawo ndi kamiliyoni Bebe Cool gyezalinga mbuno Gaza simanyi verses bikoze bitya FC Manchester kyalinga bwe kityo. Kiriza obagana kyalinga bwe kityo. Era wagira Bebe Cool ebiseera ebyo nga takiza nti agwenya asobogera mu parliament. Naye wagira Kamili ebiseera ebyo nga akiwakanya. Bobi weyagenda mu parliament. Music industry n'atandika okukyuka. Ebitiibwa ne byeyongera. Nze jjukira olunaku Mose Radio lwe yakwata sente amuggyako ekicupa nga Bobi Wine afuli mu makulu. Mose Radio asooka alinnye ku mmeeza nga MP atudde awo. No Mose Radio alina omusajja wa lugezigezi nnyo naye ekigambo kyagamba sendi yagamba sendi ono omusajja ojja mudde bulaba akatambyako. Mose Radio agenda kizuula nti nalinnye ku mmeeza okulinaana omubaka n'akola statement n'agamba omusajja omuleetera obuzibu n'avaawo mu kusuwala. Era waliwo ka interview ke baakola Mose Radio mugamba wejjusa okujja ku sendi omuzindaalo. Mose Radio yagera statement emu nti yejjusa nti yakikolera mu maaso ga mubaka. Ebiseera ebyo Bobi Wine temwamutuwalanga serious. Ensonga yali temwagaza Bobi Wine nga mmwe abasinga naddala Bebe Cool manyi video eno ogiraba ne kamiro nzika myo nolikyerwa neze nkubuulira amazima sigenda kubeera nga nkubikirira nti nkusuule mwenna ekyasinga obeera nga munyiyiga mwenna oba temwagala musajja up to them erimbikira naye nga temwagala Bobi Wine mwembi wene nze ekimanyi nga myo toyagala Bobi Wine wadde baga Bobi Wine abalemesa naye temwagala. Tewali kisinga kuba kibi bwe tubeera nga ffenna twali basamize nziramu nga basamize tweyiya bweyija siffe tusinga mu nsi naye n'owulira nti basamize muwulire statement yange nti omu ku mmwe ku basamize yasumba ekyaki ye Vaticana afuuse paapa. Statement mugiddemu tewali kiruma nga mwenna mwali basamize omu ku mmwe mbasamize n'abavaamu ne mukira ku matebe muwulira nti ali Roma yafuuka paapa. Awo embeera gye mulimu bano bonna abayimbi be musiiba mulaba abasinga kwekazaakaza tewali musajja asula bubi ng'eyalina ka beef ne Bebe Cool ne Bobi Wine by then. Kino mugenda mukikoleko research. Abantu abasinga bonna bano be mulaba abayimbi naddala abanene baali bamanya ekintu kyabwe kiritambulirawo mpaka we balizaawa nga basebadduka ba Eri Wamala mbu kya beef ky'abayaayi. Tetuyita samasooti si kwe kwevuunika n'okubasama mu busubi ebirala kyana kito. Bobi Wine yakuba samasooti okumanya embwa zino zaali zijooga zaali zeewa n'ebifo nti ABCD nga ye namba C simanyi namba D. Embwa ezo zimeketa kati amannya ezo ezasigalira emabega nga zakwata Good Life zimubuusa n'omubuusa nga batandika bonna basajja bagamba nti akati ate akuba nnyo kadongo kamu ne babuusa mu Good Life yadde emabega ez'embwa eziyaga okubeera meeya eziyaga okubeera seba embolo zaagala ez'embwa tugenda mpwe
kati obuzibu obuliwo balwawo kitegeera nti bya ddala baakumanya nti nno bifuuse bya ddala obudde bubadde bubagenzeeko butya nti babadde bakyanoonyege gye bagenda okwebeera kiri ekyokuba nti justice emiya mubaka agala ku bukulembeze adukanidde lumonde webaddukanidde but is the saddest individual around mu Uganda. Omanje kitegeeza okera ku machanga gwali obisana naye yakufuga. Omanje kitegeeza okuva ewammwe ekiwaatule nga terina muntu akuyiriba akulabanga muntu wa bulijjo mmere nva za bulijjo. Means gwe mwakubanga naye eno nga mwevuluga ng'abunaabunanya ebitiibwa Instagram, Al Jazeera, CNN naye nga gogenda ku CNN mpozi oligendayo ofudde. Do you know what that means? Uganda tuli saadi olwene tukimanyi naye abasajja abali saadi be basajja bekakubanga nabo eno ng'abasajja bali extremely saadi abo. Bali saadi. Kati ekyabayimbi nga nkikomezaawo ono ani gwe baleta mu parliament? The prophet himself. The prophet himself olwayingidde mubeefuula nti basoma nnyo ba politician boogera oluzungu luli olutuukiridde vocabularies and all these things mubadde mutyammwe basoma bannabyabufuzi abasinga balooya balugwala basoma baludde mu byabufuzi bamaanyi MPs babadde ebisanja n'ebisanja bayingiddemu omusajja gwe babadde nga manyi ng'omuyaga. The first video let's surface on social media and Bobi Wine is swearing ayingira parliament mwamulabenge gye bamusekerera ba MP nga balabanga joka. I can tell you this first video genda ginonya ku YouTube batunula bachanga Bobi Wine alayira yajja agoma rabadaba style nga life ye webeera teyakyusamu najja n'alayira nga baseka embwa nga ziseka but because he had a plan tebategeera balaba musajja agoma zo okulayira ne baseka bannamboze mu bitiibwa abananekanye ne baseka ng'alayira Bobi ng'atuuka ng'alayira bikyali byakuzanyirira olwo mubano bayingiddemu they were coming someone they can be balabanga bayinza okukookinga ndi kati bina kuteesa wooti bino tobiteesako olina kukola bwooti ez'embizi niwola uno zonna zombizi ezo zonna mbizi ng'atuula mu mbizi first week mu kuteesa kwe n'ateesa natesa nozanga balowooza balula abagalo mukuba kamugamba waayo faki byoteesa no sikirasi ndi botte ebibuuzo gose okusasulwa nga balaba mbwaze n'omuliro baguyita muliro mu kimu yateesa abekyadano n'abayisizaamu obubaka nti munnaffe waffe nayikondo gye bava ate zikyakola enguudo mbi abaana beetaaga amasomero nga yabyanjala bali beebasi ne bagamba mu mutima gwabwe ono mukyesanja ekijja tadda sente aziriddeku jasisanja kimubambi alabye embizi ezo kala nsekanedde embizi zino mama nyabo kakati eyo yali nno nsobi gye mwasinga okukola mwenna mbizi mwe zitula mu parliament eyo yali ensobi embi gye mwasinga okukola okwebako ne muleka omwana omuteekama okuteesa yalina bye yasangangayo nga mwali musobola obiteesako ne nga mwebaka bwebasi n'asooka ate aboggola mu kifo ekipya ovanga ku mukazi omu kiringa okuwasa omukazi ku muzigo nga mupya olunaku lusooka n'avumirawo banneiba banne ena byali byebitasobye ku neighborhood awo n'abalumbira nga mupya tetegereza nakutegeeza n'atandikirawo na muliro bwe bwoni bwetandikira mu nambi emu gye yatandikiramu
wayite ebbanga nga yekka yateesa ekyo nakyo nekimunyiiza abalala lwaki gye yagenda just kungiro giringa ssinzizo ly'abasajja abagenda okufuna obufunyi bo baagala kubeera bubeezaawo kuba kyekibasasuza kino kanti babuulire tebabalya ssente tebabalimba tewali mubaka wa paliyamenti 9 ku buli 100 abasinga baagala just kubeerawo kuba ezo ssente nnyingi ze bafuna kankubuulire nga tetunnasetinga examples okugamba nti no Museveni akoze biki lwaki Erias Lukwago abeera mu Kampala ebbanga lyonna tewaliwo mukulembeze mulala because we are talking about being a dictator twogera ku bantu otagera kutabuyinza na bifuzi na bitiibwa lwaki mu parliament omwo mubaddemu abasajja babadde bakiikirira eguli constituency zaabwe okusanja ebibula n'50 oba 3 nga baseba galatifu omuntu oyo osobola olowooza mu bwongo obwo bw'abali mu NUP today asobola okwagala Museveni aveeko mwenda ababaka bamwe babaddeyo ebisanja bingi basobola okukkiriza okudda wansi Museveni aveeko baagala kuli ogwo gwafuuka mulimu kati ebbanga lyatuuka nga Bobi Wine ye muganze site era Uganda yone badde yimba Bobi Wine nakatukyayimba Bobi Wine buli MP yanyiga ovanga ku Uganda okutendereza omuntu atalina bitabo bingi byakumaka S69 gambu nasoma MDD which is just part of era bya kusoma bya music ova ku muntu abamunga atudde mu basajja abalina zi PhD nenga abagamba ngenda kubafuka. Do you know what that means? Najja mu basajja nga bo babadde okweyumusa nga babba bubbi ssente za muwi wa musole zaakoze enkole n'abayimiramu n'abagamba ngenda bafuga. Bobi Wine is our enemy mu Uganda buli muntu gwatunuulidde. Buli omu amulaba nga mulabe we. Ayimiridde mu kkubo ettuufu. Gy'olina okubanga osendawo okubanga obaako by'oggusa. Okujja kwa Bobi Wine kusiikiriza ebintu bingi. Kusiikiriza bannanfuusi abalyake kuyonoonye emirimu gy'abantu bangi nnyo but for the good cause. Kati bagenza okulaba mu people power bwe yalinga people power tunafuuka NUP n'ataliko people power ne bagamba n'abadde ki akola kwaya butumanyiya baloze njage mukubi bagenda okulaba nga ne mu constituency ze bafuga abantu bakyatusindikawo bizibayimba kintu mu people power ibazimba gatano bobina ibanga bwa wini nwanji abo ne bamera amambuluga ba MP ezembi gisobera nze mu maso gange chonchi manyi omusajja akyasinzo zole ya Bobi Wine ye Lukwago aba basajja bamanyi basoma nnyo balina kibalita akasajja aba basajja zenja kwogera video zange muli jjukira tipenge abagamba aba basajja balukwago balina ekintu kyabe bamanyi bo babitabo nnyo bavuzoli yabayingeza bayisamu omukulembeza amaaso ninga ate nabo tebasula bulungi bakimanya akavuga kabali bubi balowooza talifuna kibiina. Waliwo olugamba nti eyo Justin Mbuyaga bajja kujja basaba ebibuuzo nga balowooza bagenda mu blockinga n'abakuba n'afuna ekibiina. Bagenza okulaba kati nno lemmwe mwebuuze tudde mabega lwaki bano bonna abayigatta ku people power leero mbu bavudde mu bigundi bya DP tebagyegattako mu kiseera ng'ekyali people power waki bagyegaseeko mu nnumba oluvannyuma lw'o afunye waizo tulira ebibuuzo ne yesimbawo lwafunye waitira ne badda mu kusooka bonna bannambooze basenga abange naye baali balaba bubi mudde mu programu za nnambooze ezedda zonna zazzaakola nga Bakyagulanyi bamukuba olwekyali people power naye kasita baawulira nti afunye ekibiina ne wajjawo abasajja ba Museveni bano bammanga bengenda okusomera abasajja abayingira ekibiina olubuto ne lunnuma ne ngamba if Bobi Wine is not careful nope will never be the same again. Naye olw'okuba mu byobufuzi
okkirizibwa omuntu yenna okusala nadda wano kiringa okuva mu ddiini neno donyera mu ddiini tewali tteeka likugira muntu bwe bali mugaana ku Yesu gagundi ndikati ekyo Bobi Wine nga wali omukulembeze yaleka embizzi zino zijja n'obukira bwazo nga buzikwese bigana naye nga akimanyi zinoonya gwomo wa kulya ezimu kuzina embizzi bino ebisajjasajja bimaze mu bbanga nga byefudde bi MP naye nga just byagala kubeera nga Museveni byagala kulaba bulabi Museveni ng'ali mu ntebe bifune ekyokulya ebimu kuzina embizzi zezo ziratifu batambuza ddogoma eswaza NUP nti bana bavuuka bagamba nti twagala bakadde era ne mafaadi kakyogera kanyina kakyogedde muzungu mbu you people you keep saying we don't want old people batambuza emboozi eyo omukadde yenna omunauganda ataasoma agambe kino kintu kyabavubuka tukyegereze tujja bbawa kalulu kati Bobi Wine okubasembeze agamba ayakamba sembeze n'asooka atega embizzi eyo gye bayita Latifu Ssebaggala akakodyo n'agiwa kaadi bino birimu nno n'eddiini wate munnabuuka waliwo kati ate eddiini eyiza okuba people power awo sijja kugenda omujaga amatansi okwawula mu madiini akwansirike mulimu amadiini ag'ekisibo bagala kukola bukuukundi kuba NUP naye nga birimu n'ekintu ky'eddiini n'abaganda mwegendeza nnyo kye bayita eddiini n'ebyobuwanga kingdom ne religion abasajja bonna mu history y'obwobufuzi beekwata ku bukundi obwo okuumira abannayuganda mu bwavu eddiini n'ebyobuwangwa bino mu Buganda mbu Muslim zimanyi mu Catholic zimanyi balokole ezo wekwata kweze enkizo osobola okukwatira abantu mu buwambe nga bakwata kaadi bagiweeyesega ebadde efuga ekawempeeruza emyaka nga asatu oyo Latifu yabadde oyo kati Bobi Wine alina ekintu kyakola ye akola ekinolooza mugwi mutabufu wa mutwe naye ate aba amala kisengejja kati ngenda ate mwongera omwagala ennyo nti bwamuwakkaada n'amugamba genda weesimbewo kuba yali akimanyi Bobi nti kuva edda nedda omusajja oyo mukwano gwasinga ye Lukwago bali bonna emiceere ku mawuledi babeera bonna eyo gye basiiba eyo mu bigundi gyabwe gye batambulira mu zisawuna bali ebigere by'eŋŋamiya babeera ku bigolo Latifu ne Lukwago bakyali nnyo balina n'amaduuka olusi bakazi babe basuubula bonna e Japan oyo na information ffe tumulina mu NUP kati Bobi yakwata kaada n'agiwa Wizo agenda akuba epalaso awo mukiboko n'epalaso golaba kyali kisoboka so Bobi of course yali akimanyi tosobola kwesimba ku kyaliwo gwe mumanyidde ebbanga kuba Bobi Wine buli w'omuzaaleya Lukwago azoleya Bobi naye Bobi Wine alimu eno ddogoma zaamumanyiira amusimbako omuntu kifuba ate Bobi Wine akimanyi nti mulimu abantu abaludde mu byobufuzi abalabisa kya professor kya advocating kuba Bobi Wine avumirira obukulembeze oba abantu abeeremezaako ebbanga eddene Kampala yo bw'ogitunuulira gw'olaba nnungi Lukwago kikyakoze mu Kampala omwo gw'olaba Kampala oyo alibeera jasi mikono gya Lukwago twalibeerawo ko omuntu mulala ayonja Kampala ekyo Bobi Wine yakimanyi nti Lukwago alinda Museveni bonna tebaagala kuta bifo byabwe kati n'agamba nja kusindika mu kyaliwo era Bobi Wine yali akimanyi gwe Ssebaggala ojja kujja n'ebibuuzo ebyo kuba gye mwaviri bajje babakokinze mujje mukube NUP egwe mujje mugigatteko mugikube egwe mukolekule ebintu enkera weerangire mukali njagala kwesimba okuba president kulaki ogambe njagala kwesimbawo tegimbadde simanyi kubwa kansala okola zi press conf ebyo byonna byojja okola twali twabimanya dda baabakokinga dda mwenna abajja mu NUP wakwata kaada I even know Muslim leaders abafuna gundi nomwami omusiramu ono gwe batuuza mu mmotoka ya Museveni alina akangundi k'abantu ka coaching okuba NUP oyo gwe batuuza simanyi mu mmotoka ya Museveni atuula embega yasiibaajo awuza mu mmotoka ya Museveni gwe batuuza n'atuula siba mu state house z'aba leaders aba religious leaders ezo zonna tutuli omuntu azimanyi nti si byakulimba kuba NUP
ngembwe egende egamba nze ensonga waki nsuddewo kaada nsagadde kukisikiriza bantu balina bigendererwa nti lukwago balina ebigendererwa byebimu byonna byakubeera nti bwawakanyi nti alekedde omwaganyi ogwo engeri gye balina ekigendererwa kimu mbu aleseewo kaada agireseewo oyo Latifu. Kino kireetera nti NUP singa eba esindisa omuntu omula ku kaada kirategeeza mbu ekigendererwa kyakubeera nga just kikye kuba wabanga agamba nti nno mwe muba mulina omulama gwe gumu ogw'okuba nti nno muli bwena bwawakanyi waki mukuubagana. So Latifu okukola ekintu ekyo yali asuubira NUP terisindikayo muntu mulala. Bobi Wine nga wali omusajja omugezi yamanya ekyo kifo kiyinza okuba nga kifu kuba si kyeyeetaaga. Omanyi kye yakola? N'asindikayo Nabiira. Era nawulidde agamba Nabiira bamulonde. Nze muntu abadde asinga okwebuuza waki yasindikayo Nabiira ng'amaze okulaba enkwe ziri awo. Kati kirimu ekiti amaanyi g'okubeera nti nno omanyi obuwagizi obubeera mu bakyala bubeera bwanjawulo. Bobi Wine si musajja musiru. Obuwagizi Nabiira bwe mumulaba ng'omuntu omusiru azalina byakozeekoze babadde bamuwandawanda mu gundi eri. Naye abakazi abamu baagala Nabiira oyo. Omukyala abamu obuwagizi bw'abakyala bungi nnyo. Kati Bobi n'abasimba mu Nabiira. Neewunyiza waki Bobi yagambye mulonde Nabiira ng'ategedde. Kibana abasajja babi nnyo. Mwekamba buulire. Eno gavumenti gye tulwanisa gavumenti mbi nnyo. Gw'obadde okimanyi Lwokojja atandise okubanja ssente ze zibamuzanyisa katemba. Mumigo gye bambule mumukwatibwa ekisewelezi Lwokojja. Mama yoku polisi agenda akola statement ndo bwabe buchaman. Nadde wano ne mbagamba. Ngala tonnava mu bya Lwokojja giant. Ketuna vamu bya Lwokojja giant. Wiki tajja kuyita wajja kujja ebirala musuuza alamiza asanze sister we. Naye gute weebuuza lwaki Bobi Wine banobera abafuukidde akayinja mu ngato nti buli kye bakola kyonna kye baagala okubanga bayisaawo baagala kubanga bakuba Bobi Wine. Edrisa Musuuza sister we yali yamusangadde era bagamba kanisa yali yamuzuula. Lwaki Edrisa Musuuza yakutte ekifaananyi ekyo n'akiwanika ku lunaku muganda Bobi Wine walaze ennyumba. Ate n'akola kye bayita mind games nti yasoose kuteekayo Mickey Wine ng'amwebaza ekintu kya Kenzo alina ekintu kyakula temunnakitegeera. Kenzo ye muntu asobola okukuba oluyi n'akaaba. Gwe ng'oli awo obulubanya fesi yonna yonna eyiika omusayi ne basaasiramu ate akubye oluyi. Alina ekintu Katonda kye yamuwa ekyo ky'okuba nga yeekweka mu kintu bw'ati webba nadde n'ebbali. Nze nategedde kasita Kenzo awanise ennyumba eyo. Ennyumba tagenda kubeera last post ku Facebook ye. Nagenza okulaba ng'agamba sister wange mumuzudde. Sister yamuzuulidde mu photoshoot gye babadde nga bakuba kuzimanyizi gyalambulira ebifaananyi binyirira babikubyemu ne screen gumu. Nze bannange. Omusajja ateekamu Kenzo sente. Yali ateekamu Brian White mukama wange sente. Tugenda mpola. Brian White sister woyo okujja gwe balaba bakuba engoma. Mbosibanya ava gitale. Era Bobi Wine oli w'amaanyi. Bira byonna bizze ku mulembe gwe taata. Bakyazuula ba sister baabwe. Omanyi lwaki Bobi Wine yawadde Ssegirinya kaadi? Omanyi lwaki Bobi Wine yawadde Ssegirinya kaadi? Gye yava. Naye kale kiri kumwe bannakawempe okusalawo okuwa omuntu w'abantu oba okuwa omusajja abadde abatwala nga talina kyabakoledde atuuse n'okwegeza mukama waffe mbaga kwesimba okuba pulezidenti oyo Latifu. Oyo Latifu. Embi
pages zipostinze Mickey Wine enyumba ziri mukuru ziyomba mbo sibayi muno family Bobi semanya Bobi Wine egaggawalide mu struggles enkubuuza kuno kusoomozebwa eri buli muyimbi yenna Fiki Famaika abita sibayi bagolide mujja kubeera nga muzimya mwepanga panga temuyina kye mukoze mu industry bino ebintu nsiba byogete mbiwulira. It is not all about having a hit song on a radio station. Never na kumi nenga toyira kyozikolamu. Let me ask you a question, brother. Wali wako mwaka we couldn't sleep because of Ziza Bafana. Pamini nga fuse pomina tuisine mubina. Today I expect Ziza Bafana okubeera nga ino olubiri gaggadde wezi. Duliriddawo nakoma okumuwulira. Ndiba mukwatidde kugundi nene muganda takyafaanika kasendwa alinga yakubu omuggo. It is not about having a hit song on a radio station nti woyina okubeera muweruzanya wosuubira okufuna ssente. Mukama ne waggemulira kamu osobola ofuuka ow'amaanyi n'okayiiyizaamu paka. Nze mbuuza. When was the last time you had Mickey Wine produce a hit song? Ng'ovudde ku wannimba wa Kenzo. I'm from Deso. Ila lyayimba obuyimba bw'embusibali sirubada tebyagaana okukola until today Mickey Wine's music is bogus. Straight. See. Naye wano. Is he better than anyone with a hit song playing on every airwave? Bwenda bw'obutulumbe bwa Enya mu bloga gabugamba nti kati mulaba ono bwe kiba nti muganda we yatunda tanuulo genda okuba olimba lw'akagoma akagoma ke kamufuula akagoma yamala kuba matafali n'atunda n'ensenene ng'emigaati. Don't you gw'omusayo si tosobola okumanya nti no the man family yaabwe yabakusajja bakozi. When was the last time you had Banjo Man? Muganda wo muto oba omukulu Banjo Man producer a hit song okuva ku makayonna mama makayonna pa muli omuwala leddira si naye wano si Biebe Cool the man himself. I was a nyimba 1,000. Mwemba sirimbe I was even 1 billion songs. Azirina Bebe Cool, azirina ne video. Mega videos, quality. Za shooting the whole ipa. Wana wagenze, azikwa demo America ona. I was a nyimba omutwalo gumu Bebe Cool. Negate nyimba za Bebe Cool omutwalo gumu za alina ina history of Uganda. Zikwato zinyweze, neza kamionzo no zinyweze. Teziva mu bya bugaga bya Banjo Man byalina. A man who stopped singing Kayondo in day mubanga lyedda. See what a pity. And reality talk. Tuwali kubeera nga tushuga coaching nga tubabuulira amazima. See? What a Banjo Man enyumba zalina zonna n'ebyobugagga bye. Leta Bebe Cool omugamba laga account. Ne mugamba big size. Banjo Man is richer than Bebe Cool and Mr. Chisemakula himself. I saw a video clip nga Mr. Chakaba. Mumuseveni abayamba ate bakole sente. Mr. Chisemakula manyi toli bubi nnyo. Naye singa obba ku by'omuggo yali Ramit Biles Ramit kwa yali anoonya sente za kubeera nga anuusa bulo. If you always have a presenter ngalinga mbwa agenda uzuma buuzibwa Mwamuwanga wa center alinde ku National TV to muli about a billionaire. Where is the money today? Why are you crying, Papa? Don't cry. See, or never was a dunji. You're going to him aka motivating abantu akajja ko omuntu struggle. Serious, Papa. Don't cry. Baba te kuchibaba terachi. See. Misa chi yaba kubisa omuggo nagundi yabalimba Ramiti yabaleetera obuzibu. Nagenda ngalimbe gwanga nti mwe musinga okubeera abagagga. Ziriwo obugagga mwe buliridda watudde. Nakulabye okaba kibinyo Misa kinkwagala nnyo etokaaba. Eze nkumi ebirize omwanga Ramiti n'agula mu lokoli kubera musajja mwavu nnyo bavuluma ne mabina. Ng'agenda tabuza propaganda.
gwe no gamba muno gundi yasinga okubeera omusajja omuyimbi asinga okubeera obuzimanya omuyimbi yawanga list nawayo gwe okwa mwino input be mwazimba ali obuyimba bulinga budoti bano simanyi waliwo nomula simanyi yani oyo kati gwe nyumba izo gyako kwa Mickey Wine bayina nawe babanje mali mwazimba zimba budoti ne mbutimba timbe simanyi omuwayo simanyi mwajanga alima kukona mu yasimwa abasinga obugaga mumuteka kayine ne mugulire emmere nakomona agaba simanyi omusajja muyimbi omulala yasinga obugaga ono yani ono Ronald Mayinja aswaziza abali bagamba nti musajja mugagga kana akalu expose nze nnyo kuba abadde ayagala kintu kimu just motoka enayisa gye yeyisiza mu kana akalulu twabuukira dda talina mu yadde 10 yali listi ya miti mwena bwagana okwongera amazima mbu the richest musician has always been Bobby Wine mwafunanga okutya. This is why Ramiti knew the problem was the richest musician in Uganda has always been Bobby Wine. But Somebody Ragadi was the richest musician in Uganda, but I Sweden I know street. Do you know what it means to have a street in Sweden? Madam Sweden make a jura combinator no just street ya Ragadi yambul. They read a street ya Ragadi. Nebi ebintu byalingwa ku program ze Uganda na yenge obuzibu bwalinga wo. They did not want you to talk the truth. Muno mzimbi achasinza okubeera omugagga ye Mickey Wine. Manya ye Bobby Wine. Buli omu yali akimanyi Bobby Wine yali omusajja omuyimbi omugagga asinga. Muyimbi kyali na beach. Kamili agula Arizona ne balundira mu gonja negwirawo spot. Nagenda kuwagala kugera ku bwa meya kubeera ngazukusa zigonja. Ziri abantu mu features. Hey, Mukamili na yaguze beach Arizona. Bobby Wine has inspired everyone. Mukugula simanyi. Bobby Wine yagula Escalade. Kamili na agula Escalade. Onu credit kubanja nakati bagimana yo mpibera baji wajiri wakiseka bagitunda. Eri waliye kwamide waka. Bora muyamanya omutira ne bagikono ne baginona spare ne bagimira ko nata mlota. Hey. Hena yachogera musajja mu inspiring ali Bobby Wine. Why is it so hard for you as a presenter? Okaba abantu nti omuyimbi akyasiza okubeera nga yewanama mu bintu bya sente ye Bobby Wine. Ebintu bingi Bobby Wine byazzaako zibe namwe asokwagala mbivuluga. Tudezi Bobby Wine za achievements ne baganda bi. Byaliwo kuva dda yete mwagala dda kubeera nga mubyogera. Ate mugenda kunkola ki? Mbabulira amazima. Bino mwali mwadde okubyogera. Temudda mutuvuyisa. Gomacha kitegeeza okubanga muganda we yasinga okuba omugagga. I am Mickey Wine. Bobby Wine is my brother. But he's the richest musician mu ggwanga ina beach. Nze wakimba mulabisa nina okuba omutetenkanya nange nesitula. Katatega mukyaliawo agali mu nkuubo. If I have not mistaken, agali mu nkuubo. Wait for a young man called Dax. Oyadda ku Mickey. Kalina nayo weeri. Agali mu nkuubo exclusive. Gobaita Dax oyo omuwere oyo asembayo. Kalina naye atenge ekyo kivuddeko. Kati obuzibu bwajja nti Bobby Wine n'abaana basatu be yazaala abavubuka. Do you expect those boys Solomon and it's because they be to live their father's legacy beringe yenonika? You wait. The problem is still coming. Omugagga butambulira mu sayina bwongo. Those kids are very articulate. Mujiriye bakola kyonna bali organized. Mamujja kuddawo musere bazijja mu struggle ya kulimba. Bobby Wine nabiraga ku beach ku myaka emito gye yegulide n'abeerawo nga mukazi wali mu just munyiga masaji kulya kyennyanja wali yali ali mbyabufuzi. Mwe abantu abamu bakoledde good life gye mubalaba mula mujje mu bitebyo okudda ate omuntu akyasinza okuba talina kyakulya yali azi comparison ezo mulaba bano bagagga babajje muso beba abantu abatalina byakulya bayala nnyo banonya kyakulya. Misa kya very sorry. The problem was Ramiti kulimba abantu kugambi yagenda n'alimba noti ntwanyi gundi mugagga nnyo omusajja najja bogwame mwabiwulyaga omusajja nga tayagalya kudda Ramiti itagala bayimbi bayimbi bano balasita ngera akungeza nyaba babandi music ndi bagagga miza kichoga amasebo ngugambi okumanya kala kaluka balese mwenna mwe muyimiridde aluna gwe bagamba musajja namba 5 emmere yesiba wali egage machine amayino kumpa sayi mutere posta omugagga nze ngukubira akalulu kubira adivati omuntu okumala kwenda kulya emmere yiyo abimbi bajirira ku bbanja kingi sahe yakaja. It is not all about having a hit song. One of the richest musicians when yizo gamba today gwe ndaga kalinayo nyizo bakusogera mu ngambagane ngamba ndaga kalina ngambiki jalina tuyizo bakubembe tubagobere mu kisawe ky'okuyimba. Get a man called Rabadaba. Yayina kakuka emyaka emyezi gye yabeera ku ground yawo nga music waza nyamo kyamo akolage wasula. Alinga na munungu asula wagulu mu kisawe mu kisusungu. Hey, asura ku mutima kisungu akulaga nyumba ja asura mulabadaba. Waliyo Dax na yajja exclusive
exclusive agoze nagafunyi kalina weri ana serious struggle kalina wali bino ebintu waliwo family ezijene zigamba twetwale who is who. They are competing in some sort of way, but they love each other. Temuli mu bya jealousness. Aba create kye bayita legacy yaba Kyagulanyi. Obuziwe muli namwe nga mmwe. Bobi Wine is a manyira wo namanyi nzandali no muyimbi gwe nali ntambula naye. Saya kudda bino bino. Nga mukubira simu abe mutene okujja okukola nga agamba ezo ntana nya muziwe Bobi Wine. Bobi Wine ngazikwata. I don't recall any day raba customer bamba promoter bamba asokanga wa Bobi Wine okujje wafu kuba yalinga muntu wala iso kusinga kuona. Nera nga nzukire tekeja chaliwa ngera linga lya gama ebyo sizikolera. This is the reason why atwale emyaka 5 nga achazimba gwanika. Emisango gikyaliyo ku CPS ebisota jaluma abantu kesi zikyaliyo. Gotu ko kubeera ngozimbye gwanika ligula mu gonya ina kubeera mazi. Naye gonya wekokera mu kisaka ngerizo omuntu ajjo okunoga omululuze mulume. Ejijo n'emisango fairo yajijja kuba wagira Museveni. Nenga teyali badde mu mbere osingali musajja mukozi nnyo nga tali munnyo kuzoleya ate nga tolina nabagamba one of the baddest musician musajja yasinga okubeera nga wakyali oyo obuziba bindanga mazeredi and I know for the fact kamusoma mind game bwani bwasinga okwagala tizuwenda ne kamu bazu is you don't know what it means okufuluma nyuma mukazo nagenda mu kisenge nga haminga limba lwazuwenda bukavuka kote yagala nga wabana abateka ko zuwenda nga gwofuluma. You don't know what it means akasajja okugamba no genda mwana but because they know mobera bamanyi ebintu byonna n'omwenge gwa bbanja bakumanyi lifestyle yo ya layisi they could talk the truth nga bagamba beef yensonga kimu life yo wali oti omusogo yo kuba kali kaso ate kali kasajja kasoma psychology makereri kali kaso kakamanye kakuba Hey, gonya wemerera mu gwanika ngenizo omuntu okujja okunoga omwoloola oba omwetango oba tugambo oba ekisubi kye bateeka mu kyayi. Si fete mutumanyira manyire ne Uganda yaffe tukiyinza okuyinza okubata tetulina mwinamu butiibwa bwamu temulina butiibwa bwamu niko muyinza okumanyira munamba mwinamu obutiibwa regular idiots. Temudda mukudda okubabuzabuza nze mpagira kati omuntu nga mu bayimbi abasukkulumamu ne mu obufuzi n'abasukkulumamu he's on the next level gwe mpayo sawa zino kati omuyimbi goyinza okwenyumirizamu kati music industry is dead beyond recognition dead and gone tekyaliyo. Waliwo omuyimbi kyaliwo nga yandibadde today the richest artist afulumisa yitisongo mu COVID neruga n'okuyitawo lwansonga nti COVID. Today the richest musician would have been Zex Birangiranyi kuba yalina lulimba nze nkwagala nze kwa mayi mebe nina madinisa oyo gayi yandibadde mugagga tudde kuba yabadde n'olimba luliko neruganya okuyitamu lwa COVID. But the music industry all dead and gone. Buli muyimbi omukazi kati adda mu photoshoot kwambala zibikini na Anjalia kuteeka kugugundi. Who kati Anjali kusazi goizo gama gugundi. Spicy Dana, all of these are a bunch of idiots. Idiots them. Chicho kendo kungama music industry we did that was na kama kula wa stage manager akada akali akamsuja gwaka lumo kwa mulalama akakochize mkomeka vasi mayimbo sawe akazeka munonya akafwada amazi mukanabi akawadde ebigoyegoye bino bya yesi mulanga agenze mu mwezi kitijozi kiri yawo oba bamuyita simanyi roja muyeka muliranga naye ali mu kiyigo oyisibayi manager asiba mukalakata amwadde ebisati nebigato gato musibayi badda mukatemba afunye bakanyama muba mubereko ebyo twabivaako tuli mu Uganda kati sazo eduka ku speed ya yiriri mbaga the music industry dead and gone tekyaliye Uganda. Bosango mutona kwa manti muyimbi mukube kiboko. Tuli kukyagulanye kati NUP tuli kugusa gwanga music industry we shall come and pick the music industry it is dead and gone. We shall come and take it. Tujja kujijukira tesoke right now twajizika yona tukyalira kye tugamba. If you think I'm Bobolo Zanzenimba, go to Bebe Kulu's page today. Gena ku page ya Bebe Kulu. Chema, I know him what day today. I am totally disappointed in this artist. Tebi Nyuma, be sounding, but this is an artist, a legendary artist. People.
But the man is lame. Simanyo bani babu, you know, for the first time you want Kidolimba, but the thing is totally rubbish. Naila ya manyo kuoninga mayanzi nagagamba ngenda kulete I'm releasing a boomshell. Get ready. Never gamba tulinze. Get ready. Never gamba tulinze baleta music. Baganda bangi. Remember mulowoza nimba. If you're trying to look for a true definition of what they call rubbish, genda ku page yo labe olabe chat day today. Total rubbish. No, you're going, what happened to the man that used to sing? What happened to this man? Yes, answer our girebi. Kastomi naga gotomani in your only and temuli muchigambo chevaita. You've never encountered a term called resignation over no gamanti msudeo taulo kamaremi ni mujino kanje muli ngo muyimbi ngo musambi ompia segeza jama musambi ompira bagenda okunyuka ebisawe byokubanga basamba nti baba menyese kubata kyasobola gukona. What there was a time when it reaches no gama, all right, na fi step down no ndete kubana bangi gwazo sente za tadamu senga RNX yazikubya mukayitso namukole muka video mdaga video ya mtabani mwe jasizo okubere yakabi Gwempavi mbabu ulira abada basajja budereza tegera ki head. These are bomb clad waste men. Mambala bajasi kutaka kubigalubini sani gilase ziguni naja nabalimba limbao. All right, no. Naja nagamba bwakozo limba sibanyirwa government aboko nyoka imba kama 7 video free. Tell me how many video does your son have? He's a musician. Nezirwa zalina. Mulabe examples za basajja ngabo. Them are dictators even in their own houses. Because the man can never do a video ngazuna simwana wazuwena lezo wera jagambo simwana wa alafa gwasiba filimi nganga limu kibafu musimanya ali mugira ice. Yeah? Gogoba gambo ngene wabebe kulu bakolere video. Mbuyawere wanye mu 7. Video za mutabani we mmeka zali neziri quality yenga asiba musi kale guli musaiwe neziri wazali na mutabani we. Paper data. Sibaje paper data. How many videos has paper data for quality videos? Kuma bagambe genda bakolere videos za mutabani we ziri make. Nina mixtape je bapezi ya mutabani we bebe kulu wano nanjirina. Mutabani we nyini aina nyibanga atano mumukaga ndete radio sapeza kuli ruzanyi. A man was friends on all over radio station. Mutabani wa mulinye ko gunda mu. Kamiya nchemugamba mwe collab. Kamiya was right. If Abamakas was a musician ngasimu zisingati alina collab ne Kamilio wachazi wa California waganaga ataina na changwe chigana mu nyumba. I have a music, I have a chicha chitali waka. But what's wrong with the boy? Watch a release. Nekusa pesa tili yoka imba paper data. See. Biwagera bamusaba data. Bamusaba data tega paper data. That kind of fumbling with life, baby wait I believe. This is the reason why chimutu araka de nemuyo manti Solomon yamba denga to yamanya ya pound biru simanya pound kanana. Muya milioni bina engato ne bafukire engato ngomula mu proti ate kugambe family yo nanga omwana president ayambale engato ye bibiri je muguze mu sawi yako uli musiru uli musiru nenga te balumi wo mutu katete kisoboka paper data jaija ino kubanga yabo ne paper data tabisobola olwenso tata alino obuvunanizi tata asobola obu ability we ringa radio yagamba olina ability. You have the friends, the rich friend them. Sika kubera bezi mu CV my friends with nimukwano kwa president nimukwano. Use them and become a man so that they make one se bajja kujeba kuleka te bakujo kwenda kumike one atende ainenge yageno ku revealinga mwako ogujja kibategeza agenda gatte nyumba za ngatana berenga ebitiba bigwa watenga wabiri ability yo eri. So paper data your daddy has the ability. But you will always be an upcoming artist from day one. Paka boli fanga your upcoming artist. And that me I tell you no. Nalimu kwa nunga shorty cut yari kazini u. Shorty cut yapata ina hit song name. Ira mwage no kumujanja ba shorty cut yo kumujanja manga mutege dagenda kufa. Nemu achabutija sikumanya ni shorty cut agenda kufira mbo kwa ndo mwabalabisi. Nemusa wangu nemukusiba kukolo ngugambe shorty cut muyage nyimbo kuleka ku nemmwe yali akuba bebe kulu waji kwasa video ya Sony manya kagundi kasimo ka trekino nalibuza denzo bolo za nkulimba tosubira video mpya. That is how you are. Nalabe bakagambe wachi mbaliko nange nalabe bakagambe bali mukumanyira mikuwe mbapo stinga gasi
tebaddamu temujja kuyita ku familia kyagwenga wetuliwo temujja paper data tewali okyogenda kuvaawa tewali kulimba sente tewali tosuubirayo kugambye oli bamukoze n'okwezi okuvuma Bebe Cool Bobi Wine akazima Mr. Mama video yali yatteke akasimu ka tekina alina afudda ina nyimba mmeka Gwaka choli nokola kuvuga vuzi motoka za daddy kwa ambala gundi na kuba Bebe munyirire jase erinnya lya akabi daddy Bebe Cool okutwalirawo bya music biveko tata pepa data chochi kubwe mama yasoka nakuba amata amata kenda kumachanga gaziga yakuba amata kumachake mugenda okera kumacha olimba alubamu yamata ngavuga fuse ebisejjaga gafuma fuma zipo na wairiza wabaliwo barasta tonenti bagasembereza amata banyu osembereza bagasemba mama nsumanya mbali muzembe bagayemo omunyo banyu woyiwo omunyo mata gajje ebisejja mama matage gajje ebisejja kumachani nolima terwatu kwa gulu. Don't wait. Tebasobola kukwagala kusinga Zuwena. Don't wait. Tebasobola kukwagala kusinga Zuwena paper data. Ejo nkikubuulira. Ate noonya. Noonya nku autosubira okituufu ze kyo nkikubuulira. So mala akwata 11 Pro. Mumuyomba. Omwana president akwate ki? Business weziri bakojabe bamiki wenyi batutumusi banjo mani kyalo kyonna kizimbi ova ku musajja gwe bayita banjo mani ogenda n'osaba ennyumba nga takutalinirinawo myapangisa bajjudde nagamba ku mawenca nti ne mu famire yabwe mwajjamu babazibumbira bava mu kusimba babumba mumbe ajja ku macanga teliwo n'akulaga ekibangirizi nga kikawenkera n'ogisanga nga agibumbyewo bava mu kuzimba babumba bubumbi nga bobepankako tosobola kukwata amatalo gatola kuwa boda kiba kifu oli paper data sebo amatabaga yiwamu omunyine gajje ebisejja ina kyo inza kutugamba sebo tebakulya sente jangu nkuyambe promoting ku full star ya daddy can do nothing adami atell you brother jangu ku full store gweko ku nsi tato wakola live abira n'abantu basatu abantu bonna bagala Kyagulanyi bamugoba katagenda kugamba tagenda ku promotinga wa mwese mu kyaye eno atambula yekwese wakiseka tayita yatyayo katagenda kutusawo Uganda twaje dizade ya NUP sende zizino mugamba akulayo ku sente nkalo bazirina muddayo ne mutya abasajja mutya bikize mutya ate bitu bya kiyaye na mutya ati mlatifu sebaga Oyinza kukola kigwe kweni yupigwe mazi. Nakasobola kutuyiza no coach. Hey! Gazogera ku kintu cy'umuko cyakula gisomero lyo ndimanye nsoke kutera abasajja bavazana kasomero ko jokola bakanga ngocheza yocheza guratif. Legaga masulubu. Mugano yafudde with honor. Muli wano mumuza kuzogwa nyapati. Mulonda segiri nyo muntu w'abantu. Wadde mutya. Bali babumba mumbe bakoye eri familia ya Kyagulanyi babumba kati bubumbi bavudde mu kuzimba okera bugezi kumbachanga dark side olubiri ya rubumbi oncha bali babazibumbira sebo multi talented big up Wise Alex big up selector David bala bakwe muli edi mtwe nubya njali mchitia Saida Madada nenga chufu ngundi bamuwambe Bobi Yanga ne wachabira nyombo vuyo naye atuleke twale Uganda mbambi kimwabira yebo iva kubira mbuvu katu musabiri kauma bamu takasito mulamu walidda struggle genda mass tujja mulinda hold it. Industry yonna yagwa apasi namulabe wa Bugembe musajja watu pasi alinga musajja Risi sasinga okubera kati bwaddamu ebyo balugembera basobe Bugemba zem ata ba Bugemba basizo tusibwa ku Museveni obugembo oyo ababona kolero kola industry gwempayo industry yimiriddewa era kati buli DJ ogenda kulimba kyo muyimbi industry Uganda yonna yafate bakulimba nti wakyaliyo na bese Museveni kubugaze ku balodi bano uli abo dizi bunch of stupid idiots muna wazi chibuga kuchikole chi uchikolere chinga wino wangu samanyo tochasona kuandika script mu Kampala jono zogenda okubulukira bogo eno kole operation ya manyo va ku Uganda mu bana mutagala kumanyira Uganda ati mulonda kala ate mulonde nabira bagenda gamba ne nebichupuli paper data sebo kino si chichupuli ngoba bakubise okutagi paper data jangu ku full star yakudda mu ebyo bibozi bakudda bakulimba data utachasobola kukola na video ensi nemuliza akubya akayimba kabaddenga
Matali menyini ndi awana mu 70 kuli said no it song stupid song all wickedest song ever in history dead your papa career dead long time chicho subira you're just blessing the alpha jakusamira mwaso because yaka kavuka ukasama omupira katabani kama nyomupira kuba kuko akitatandisa munga chichali alpha yali promising future omupira njema bali kuba achagala yes the passion he has the passion negwe duka emisinde nkukamita basola kuagala kusinga ziwina abakulimba jango wa mikuwa inakwe atengejo izo zimba mwenyuma nayo tata wakwe unyu gugwa badayo se bintu wakati ozimbi utakalina batenga kutogenda wa M7 kusabiriza genda wa mikuwa inakwe ati ne buli gaga media niye nali yeyo gaga kubira mugaga wegate ku fire base kino kikubulira buli wagaga mero inango gaga kubira mu prosperous mbula muduka mangu va mu kigroup eche ky'abantu abasi anadukira wegate yo ku bantu abategevu ya achievements muziyabira mu kyapinga mupinga ki muli cyali mu group bwa Guinness na kuzimba mbuto bwoka techa alina budde bwa kubera muno tubanonyeza zi dollars tulina budde bwa kubala bya bugagga bya mmwe muzimba gatanye embuto muzimba gatanye embuto anageno bawa dollars mafune mne kachaya akala mweno funa kachaya akala temuvako badoba alo neyo ko sikachaywa baba ndibatira naona kuti mwini yakuyo umuntu sasa naona bula jivu yakuyo umuntu sasa manya simanyi tumwini yakuyo umuntu sasa tumwini ngakuba ati umuntu sasa bajoga ate zibayita kunkula nawe zabo babuli abayina okuwulira sia nze nkubulira byolina okuwulira nkubulira byolina okuwulira nagamba Benoni wa Swangs mbagamba Benoni buli mwala abadde mu Swangs ira mumufumisa olugalo mumukoze mwebaseeko waliwo omusajja yosibanya akulira Swangs yosibanya gwempira kwambira simanyi kyazi oyo nebuza wati Swangs okuva Vampos ne Benoni yokyabo wekyayiga mulukutinga bawala bokka nengamba alright no nemugamba ndi musindisa omwalo gwe bayita Vinka natubya zichipsani kechabu nga twamumanyira nga tusanyusa mumubuli bulani zengo omuwala sibanyageze mu muchano omubutute Vinka muchano what is wrong with Vinka now ngasi abo chiva banyibyo chano omugune musayini zalirida what today shiba mukazi watu byamusobako tekyali nyimba zinonyeza mabega nga ndogoyi music ya fadda temuvenda ku music ngoulia ni senwa gabagenda kuandikira rap simanyi enyimba bile za rappers wandikira roko giant gwenga taze wandikira kudde nalabo oyingide mu music liwali okoze lonje neva muko kasende mkali ya ukalabi kuba muno music ya fadda era kati buli mukazi sawa ziyogolo gaga nonya kadax ko bawebakako kazale mu omwala ngole nonya kadawo kati bwe kadax kazale mu gwa ino mwana targeting abana ba Bobi Wine sawa zire bavulukira liso mutego omwana wali mbenja ino lubuto ujja kuyingira sente the future is bright jakudda kuwa paper data ujja kusiba pozi ogenda kutwala buguni kusiba munako Demas wali erisibanye nankola ebintu byozo mwana wona akakwera ka eva siba munaka Demas simanyi niko Demas wali nankola bi nga bali amatu Gwagala nyo mwana bene boyfriend nga eva jabachiringa bashiringira munako Demas simanyi niko Demas twagala kubera ko mwana nga dating omwana masika na Obama ba Trump ba Penge ngo yokulinya wakanyino sanga Penge mu 5 star no mubuza ko ngenda senga omukulembeze wanyu zirange bacha nindira mu katumulinda jezza na nyoka amazibe bye banyine ebijaja feje biri gwansubira okudde Uganda monja kubufuna obaye kufuna linnya wenjonjo je wanu fumite ebinye ebyo nkutte don't even have hope bungena ku down nina mtujja kumulindeza nga totufa gwe mazi hofa olinda inze Penge zijao neze ko kufuna nziba bana bange mbuzijao bonize mbuze nkwete mo twalo nsibe gwe mazi wake up idiots zanjiri nyamuka nga msefe na achajiriko ani gwasala ko omuntu munawo ndinze mbupenge mulinzi mgwe mazi mtujja kumufuna jango zinje funa mwenjonjo je wano sokola bi nobe na yegali je nina mu Europe kuzeyo ngukongo je funa ofisa visa ko funa ka visa okasabati mwamanyira abakusaba sababu visa ne mukwate mitone funjangu wano zijangu wano wenkulindide
idiots them mulira chai wagira buli mukazi kati duka wa dax nankulabira life matters ekitegeera nesiku does not as a cheering sport awutukubirawo matatu ssebo nabano ba muzungu obadde nkise kusiba beti nengo omwana wo nti bamulabyeko ennankulabe gyalire sente Jesus Christ you're dead. Wale babalidde bapulya bapapu coming blog Uganda jogera kupenga akudde mama nze ngoli wajjo nyizo kuddamu nga wakajja nyizo kuddamu obo kyalina okulwa ku internet emyaka egiwera 8 nze okuddamu naye ng'oli wajjo nga nkuddiramu wajjo kyo okummanya singa kumanya kola nnyo sidda muntu wa internet yakamalako myaka 2 simanyi myezi 3 simanyi mu promoting wasimanyi bukutukutu bisibisobola sina n'amaanyi ago bisibikola. You understand? Pepa data nenga laja apa nenga talent ojina yangu man yes kubuliza mlango wa Kamino nogenda kwe collabo man kuba Kamino yakubugera ekituufu man Kamino so kuwa collabo man okuba yitsanga abantu abasinga mwana ne Kamino yenyina biranga ne bawizo mu bibombo kira de wabira we kibeere ne bamala kudduka kugenda wa Jeff Sara Joy baka nasa agamba ki baka nasa America kwagala nnyo baka nasa Bangambe tumwine yasso omuntu. Mbyatto omujamani. Sole sindagikwa. Sente tebiguka. Yaje sera bamuyita ali oyo. What is the name? What is the name? What is the name? Uncle Rich. Kulochi producer, kulamusiza kulochi. Nkumulira kulochi baba producer tewali yitisa kujja kusubira mu paper data when he's still living under his father's umbrella aina kwe wagulamu producer kulochi nabose ko li producer nkumanyi kendo simwagala manyi producer ke coach tewagala nyo Kenzo ni muntu wasaidia amzena kulabanga mugenda okugaba lema wayambala but I cannot compare omusajja akebera obusolo bw'abakazi and established artists like Kenzo when the Kenzo ina byakola ebinyiza sebunyeze nobody sebunya musawo wa internet this is just a mere cockroach kusala kakoba what is that an achievement kusala kakoba the boy is just there niyo kuyamsaka ko bambudo okupirira omusajja bugusala kakoba to make this young man feel like a man less than a man ngusala musazi kakoba uyali kuchifuna awe lema ya wasaga si ali abatwala mutwazi. When we talk about loss lema yakola loss you cannot bring lema ina kuyingira mu kasajja nga tugambe lema ina kuzina kiplito cho yalio yakamukoko hey lema singa zina mu kiplitichi yali agukubye munda oli adduka naita ne wasula atawo balizo okuliza Kenzo byatugamba nego okuto omusajja from nowhere omusinga singa omujwasi mu musinguzi mbwasala bukakoba mbwa ina chaye ndo kuleko kiti muchichiche nye chilyawe chama ina clinic akola mu clinic ate na graduate kange chiwa mwachi mu wadanti doctor na graduate nga mukuzira kulwa kuba embaga na basajja bo apana musajja mzungu nasudde golo di bantu abako Kenzo waliwo byakola nga sibyaga nate tusola kuwata doctor nomugeza ku Kenzo kozi doctor is no bad alivo muisi wa tax tayina kyatugamba naawe uyu mukuru muvuzi wa tax ogenda tugamba ki singa lema zina mu kiplitichi ha oli adduka naita yo wasula ate Kenzo yani musanza ati naye mufute miyabo oyo muvubuka dati waziremazi au leos never be a study get nobody ate nogenda dana ngofuria dana nobody gwe bagamba ndi wengo kusala kakoba obole volizo oli ali mu New York Times ku kirundi what kind of madness is this bina bintu bizo bina bintu omanyi bisere bisinga approach munanso bina bintu bamugenda manofuna chai
Ivano muzungu mbadde se na imaze bijonya. Mbadde bagamba. Banga meva ku family za banno. Watakola wo kigo wano Joelia. Wenawe nani se bigundi ebijongwa jongo. Genda ofuna akadomolo otawaze. Sire. Onuko no aba kukwata mu kipritich. Aba kukwata mu kipritich singa kiwedde. Yafuna wati they call me and nobody. Oyo muvubuka ne bwali kola atya never level Kenzo. It's just a cockroach. Can't just minute. Kali yao kaguzi kamusi. Tukwenda kamusi muswidi kamusi. Ozero kalinya kali yao. Temuli. Bogas. Vamos wasika pirao. Lema kuwasizo musikire pirao. Bebani New York Times musiba tumukombea linge nasema yibe bakutebu mumati baba bamusize simanyi asasaze chevno cheka mu mudai. Mudai wa bulaka, that is an achievement. Nemukwata mvirizo omusajja Kenzo omuswanyi zirimu ebiguna mu machine mu makanza. Namuda gatto bufona nje 15. Those two people are not on the same equilibrium. Omu just tayina na watandikira. Nemukuliza basala shoti basta oyo semunye nabagamba mwafunira dalaros. Tewali. Tayina na chawakisi, tayina na charagenti no musajja, tayina charagenti no izini charge. Tewali zigani bakuvalema we yamusika ku interview ne manya bakwata mu jonko ze bakuteka mu nyumba just kiri awo kipedide Mia Teddy Bear bamusanga mu interview ngabagenda kwogera batamugambe kwa bagenda mubuza wachiwa koyo gweddevo kali mwe kamuisikawo wenategera just bino mu jonko zitemuli temuda mu compare linga basajja ngabo ku basajja Kenzo musajja ina byayogero yabe bitunyiza na yate uchira mu status amanyi ebitibwa temuda mu kuita mi jonko zina mugamugeza ku Kenzo ije mijonko zimagala jigeze mukuchi mbagambe industry yagwadda kulochi ne Juliana gomali muti enyo yasirika mama wange yasirika omubeje yazala nabivamu mukama wa manyi yadduka mu nogezo omugambo wali muyimbi Juliana ayinza okukuyu ayinza okusiba ko omusango gwa defamation omuwairiza enyimba kali bagenda bazi mu operating amunazo bana ayiri namubiru kati myavuze ambassador sibaye wasa yavuze ambassador goya gaba visa chiri mu music industry that's chitegere if today the music industry is being ready by these spices by Diana then Uganda has a problem Jonje kubolide Uganda has a problem seka wakuba embaga sebunyana mbula ya kusondera gwe kulochi no kuba embaga mangwa aho bikinye muna mwabikola mwabiteesa muberayo mu meeting zamu taba nko haperema bawa alimu anyagaba mulema ali happy lema ni yakugaba bali happy toiza ku ngari happy kushi bawo tata abana alimu New York Times ekibuga kyosalira visa ogende ati so sije kunjala za makali no komengo otonya mmoli zenjuka kumwala gwimanya mbali ngatto za zetwambala musama na za winda nazambala musana tukutu ayabala bulegi babazungu ne bambala wano mu winter nakakubira ku stage njukira kumwalo yugo bayita lima namakula sebo nange mumanyi mu ngeri zange yetaga kwa sembolinga muwizo kubanga omulabanga sene yetaga kwa sembolinga mumanyi tata abana ali mu New York Times joyagala ogendo sige njalo okole ne video okolere na kabina sajale joyagala ogende eyo abantu moto kazipakinga zile babata liko wasaza go wazalamu abana ondayo nakafaranyi wadde wandegeya jibasikire embizi oba jibasikire ebigire byemmamba obaka na matugegaga tali nabe kifaananyi yadde mukatanga bawo ne kakobawe wadde nti MTN mwadde okajiga bira ku billboard talina okujja kunga ndi musiru wa mutwe nkwata nti omusajja bwatyo ne mugezageza kwedirisa musuuza nakafaananyi yadde aka billboard ake MTN tekali ye nankulabi Ugamba she's happy. She thought she would be happy. Nake lisa na yama yabaka na yonka me. Yonka kuma bere game kisimisa je yoruka omukazi na amukuba wezwi. Ate! Uganda funye Kenzo afunye mu Beyonce omupia from Mali. Agenda mwani lishinga. Kenzo ali mu lugendo.
Mwaka nilishinga mukazi mupya lete munnabu kati nze mbabiddeko mu myezi nga 2 Kenza ajja kuba balaga omukazi omupya awulema naye tokamera olutiko amera olutiko lumugende paka ebule amata ga Jesa sigamanyi Muziki yafa wone go beta kalo kasita ine chiyimbe ekirungi yo kyagano gitamu alege ya chiyimba chinsabula kagenda okukola mandi embi bibundi byange kagenda okukola chiyimba chinsabula sanyi baby girl ze konchama bamira mu kalo kasita nene chiyimba kyo kirungi ne bamakyagano gitamu covid akiridde bwati nakimira ninga kyajja muganda nga kyama kiringere kyo omusajja yayimba mo baby onyiwa madinisa aina chimba chaba chira mukale baby girl ze chonchama ye kalo kasita emusirichi leka bita ku musirichi wani kan invite ingako kutu wayemba nga meyita mukko penge de lusifa twala kaddo ite mukko ku bantu Simanyo basayi kwali Saidi oba kwali mama yarwaza akana no visa musaidi sayi wange omwana webwe tali ku profile picture tumunonyeze seri kama kwita ku MCDG je bayita batia baby girl ze chonjo mama kaimba covid yakachomye naye Ricardo soko sindika guli wano so kompita mtu waye mtu nonyeze sai sente mwana omwana omulwadde akaimba mukazi ayimbo baby girl ze chonjo ma I should invite lumbu bitali mukko lumbu yakola simangu akwatiriza obudde muko ganga Amuza ali kuki Amuza wange yalida Amuza no mtu Amuza ogabe emirimu eyo muganda wa waliwo waliwo ganya ka which is simulaba Hey baby girl, ze chonchama mbagala just party. Mwaganga Amuza. Ngane myo kuyita. Nchagula munno lasonezeza okuyita manyo na sibintu byange. Kemiko ali lumbiye kwa ali. Tija nko muyita wano. Atoya yava yitaga oba simu kwa simu yita nko wano ku video. Manya kumita ku video. Lumbiye nyumira ku video simu dobozi. Kwa ali lumbiye. Kale obanzo musika lumbu yamasiri kamuli ko situlabe Leonard Kibe ya engineer wenyonyi cha kabira star lumbu yasiri kamuli ko situayem WhatsApp yange yafa bichimu kyonna sajja baji ko atam sibadde organized nyenna ko zino naye okujja konga Lumbiye kati okumufuna wano kaku video niwo bati simu yange ndateri ko muliro ata inza kuba kweno oza ebisobozesa
Onagezaako ddero muyite edda byaganga. Etaga tumuteekamu tiketi ne tugenda bw'ettaki eyo tukolamuko ku vidiyo yawe tubuli. Hamza. Mbochi. Ogenda kunoonya. Ndi kunoonya kazeeyi. Tali kyekisinga ekyo lasita kunoonya. Ndi kunoonya naye nkulidde oyogera ku family endalu. Mukazi mulalu n'abasajja bonna balalu. Anza. Kulidde oyogera kubona akuyiba plasta mbyenyi. Yakuba plasta yali amati babu. Bonna balalu. Bonna balalu abo zabo. Eyafane yasika bonna balalu. Abo zinabagana. Talina yadde. Omusajja yegundi yatuna chayisi ya kiyayi tebikola. Bonna balalu. Bonna abatebegerwako. Bazira n'okuzira batta n'okutta abo. Taddamu boogerako. Kati bawadde maire. Era bagenda boogera kwandika ati kalakati okuva lw'oboogeddeko. Essanyu ly'omuwadde. Lwatuleke. Oleeta ebizibu. Oli ku Pepper Daddy oleeta ebizibu. Toogerako. Baleke yaspagolinge. Gwe baleke babone.